eyo ne mugamba nti bano bannayuganda bajega tubateeseze. No, twetegeerera bandibadde bajjanga ne batwebuuzaako ku bintu eby'enjawulo. Basebo ne bannyabo, tulina abantu okuva mu sectors ez'enjawulo wano we tutudde. Twandibadde tusobola okuŋŋanya Uganda yonna, naye tetusobola olwa coronavirus n'ebintu eby'enjawulo ebigenda mu maaso mu ggwanga. N'olw'ensonga eyo abantu ab'enjawulo bagenda kwogera. Museveni yagamba, Museveni bagamba nti because of coronavirus tetusobola kuba na rallies. Basebo ne bannyabo, tetulowooza nti nno essaawa eno NRM government ne Yoweri Kaguta Museveni nti kati bafaayo nnyo ku bannayuganda. Nga Rita bwe yattibwa n'essaawa ya leero abamutta bakyayinaayina. Nga Yasindika Uma bwe yakubibwa amasasi mu Arua n'essaawa ya leero tetufunanga justice. Bo si bannayuganda. Nze ndowooza era ffenna nga bannayuganda tulowooza nti nga bwe tubadde tutambula n'ekirwadde ekibonyaabonyezza ensi yonna ekyamukenenya, banditaddewo measures ezigamba nti bannayuganda coronavirus waali tetumanyi ddi lwagenda kuggwawo, naye tutambule naye nga tetukoseddwa, nga tweteekerateekera n'okulonda n'ebintu eby'enjawulo. Mukenenya teyaggwawo waali, naye tumanye neekuma gye tumwekuumamu. The same way to coronavirus waali mu America abantu beekalakaasizza, naye ate nga abantu gye basinze okufa bavuddeyo ne balaga obutali bumativu bwabwe ku bintu eby'enjawulo. So n'olw'ensonga eyo tugamba nti no scientific elections. Muzikirize mpite mukulu Mayanja Fred agenda kwogera ku nsonga ye. Amanya agange nze Lake Lujja Peter wanje, ndi Munnayuganda, I'm a concerned citizen. Ndi Munnayuganda eyavaayo omu ku baavaayo okulaba nga ensonga eno tugiggusa, ate tulayira lazima tujja kugiggusa. Sikirize mpite mukulu Fred ajja ayogere mu nsonga eno. Abannayuganda mwenna abandaba, nze Mayanja Fred era nga nva Lwengo. Njagala okugamba Electoral Commission oba akakiiko k'ebyokulonda nti kye mwakoze roadmap gye mwafulumizza ne muteekamu ekigambo scientific digital, temwakomye kukuvoola wabula mwatyobodde ssemateeka w'eggwanga lino. Era tugamba nti ebbanga lingi ssemateeka w'eggwanga atyoboleddwa nnyo nga tulaba naye nga tusirise, naye ku luno tetugenda kusirika. Twagala eggwanga lino bw'aba ssemateeka yakolebwa agobererwe. Bw'otunuulira ennyingo ey'enkaaga mpaka ku y'enkaaga-mu-8 mu ssemateeka w'eggwanga Uganda, ekirambika bulungi era erambika akakiiko k'ebyokulonda biki bye kateekeddwa okukola okulabika nti kateekawo okulonda okw'amazima n'obwenkanya. Bw'otunuulira kye baataddewo nti scientific elections, ekyo tekirina bwe kirabikira mu ssemateeka w'eggwanga Uganda. Kitegeeza nti nga abakulembera eggwanga lino oba abateekerateekera eggwanga bo beetegefu okukola ebintu ebitali mu ssemateeka. Kati tugamba nti ensonga tetusobola kusirika busirisi nga tulaba nti eggwanga lyaffe lyongera kwonooneka buli lunaku olukya. Kyova olaba tugattawamu eddoboozi ku bannayuganda abasigadde tugamba nti tetugenda kukkiriza nkola eyo ey'omutimbagano oba ey'ekuyitibwa emikwanira wano okukuba akalulu, kubanga tulaba terimu bwenkanya era netujja kufuna ekyo kye twetaaga mu kalulu kano aka 2021. Bw'otunuulira social distancing eyogerwako, abavubuka, nze ndi muvubuka era nzize nga neesunga okwesimbawo ku kifo ky'abavubuka, naye kakati ntunuuliramu n'ogamba nti bwe tuba nga tugenda kwesimbawo ate akalulu k'abavubuka kakutusimba mu mugongo, tugenda kusimba tutya mu mugongo ng'ate waliwo social distancing. Kitegeeza nti eyo enkola yonna teyatunuuliddwamu wabula olw'okuba nti akakiiko k'ebyokulonda kalina interest zaako, kalina ebigendererwa byako ebikusike, kaagala okusanyusa abantu abamu
mu ggwanga lino kyova olaba nti ebintu ebisinga tebapulaninga tebabiteekateeka nga biteekeddwa kubeera wabula babitukubako bukubi. Nolwekyo tubakakasa nti weetuli tesobola kukkiriza bintu byatugwira bugwizi tuteekako bintu ebitasoboka kubanga ekyo tekisobokerako ddala. Kakati gwandaba njagala okujjukira mu mwezi gwokusatu ne mu mwezi gwokuna Burundi bo baali banoonya akalulu nga ffe ekirwadde tulina mulokoddamu nga bali mulaale. Mu Novemba Tanzania egenda kulonda, Amerika eteekateeka kulonda. Ffe kiki ekitulemesa okuba nti tukubalaaliziza ffe nga bwe tuzenga tuzikola? Sisobola kwawukana na bagamba nti ekirwadde kya siriimu kyo weekiri ne coronavirus waba waali tumanye engeri yakubeera naye tukole ebintu byaffe nga bwe tubadde tubikola kubanga bye tusobola okukakasa nti tujja sobola okukuuma akalulu kaffe tukafunemu ekyo kye twetaaga, so si mu nkola eno ey'okutubbira mu madinisa nga ffe tuli eno tetukola ki tetulaba. Omulonzi yaweredde eddakiika 3 okulonda buli mulonzi mu nkola ya social distancing, eddakiika 3 buli mulonzi, nga kitegeeza nti mu ssaawa namba abantu 20 be bakkirizibwa okulonda. Okulonda kutandika ssaawa emu mpaka ssaawa 12, nga kitegeeza nti olunaku lulamba abantu 220 ku polling station be bagenda okukkirizibwa okuba nga balonze. Kakati tubuuza nti kisoboka kitya kubanga waliyo polling stations ng'abantu basukkamu Munnayuganda aliyo, kitegeeza nti eddembe eryo ery'okulonda liba lyalinyiriddwa dda. Kitwale nti kati omubbi ali mu kubba ssaawa zino tetusobola mukkiriza kuddukana kyabbye, tulina kimusuuza nga tannaggweerayo. Nsaba bannayuganda yonna gye muli kuno tetwagala muntu yenna asirike ku nsonga eno kubanga buli omwe mukwatako. Eddembe lyaffe ery'okulonda litugibwako nga tutunula. Tetusobola kukkiriza nsonga eyo, buli omu gy'oli. Gaana ensonga ya scientific elections tetukkiriziganya nayo era tetusobola gikkiriza, era tugamba akakiiko k'ebyokulonda Mwami Simon Byabakama, Mwami Jotham Kalemwa, temutukyokooza guno omulundi twagala akalulu k'amazima n'obwenkanya mu ggwanga lyonna. Osituka otya n'ogamba nti gwe ku bantu 4,000,000 ezigenda 45 n'osituka n'ogenda eri executive n'oba nga gye weebuuza ng'ate gwe weebuuzaako naye agenda kwesimbawo. Ensonga eyo si yabwenkanya, kyeragiddewo lwatu nti akakiiko k'ebyokulonda kafunye edda sayidi keekubidde edda nga n'akalulu tekanatuuka. Mu nsonga eyo twesiba nnyo ku nnyingo ey'enkaagamu akatundu fa akagamba nti Electoral Commission ewulirize nnyo bannayuganda abalonzi ne bannayuganda abasigadde bonna kye bagamba ku nsonga y'okulonda mu kiseera ng'okulonda tekunnatuukawo ne mu kiseera ng'okulonda bwe kuli, ate basobole okwekenneenya ate bawulirize eddoboozi lyaffe baliteeke mu nkola. Tugamba tetukolagana na nkola ya scientific elections. Can you summarize in English? Fellow Ugandans, brothers and sisters, my name is Mayanja Fred and I am coming from Rwengo district. We are here today, I am here today to show my discontentment towards the Electoral Commission that released the roadmap for 2021 general elections, which within the roadmap signifies the word scientific or digital campaigns, which does not surface anywhere in the Constitution of the Republic of Uganda. We therefore say that the Electoral Commission has violated or is violating the electoral rights, the electoral rights of Ugandans. So we cannot agree with the scientific elections because they did not give a clear
they do not give a clear guidelines on how even the Electoral Commission will manage to produce and organize and conduct and also supervise a free and fair election. We are Thank you very much. Bannayuganda, Uganda ne bweruwa wano ffenna twogera ekigambo kimu, no scientific elections. Omukulu nga ye ali eyo nga ye akwatagana agenda kwesimbawo naye ate yawa Electoral Commission ki ekyokukola no scientific elections. Muzikirize nkite omukyala Mavis mu kategori ye naye anaababulira ensonga mu dakiika emu yokka. Balamusizaako bannayuganda mwenna gye muli eyo abatulaba n'abali wano. Nze Nakitende Mavis, omulwanizi wa ddembe, ndi mukyala mulwanizi wa ddembe. Abangi mujja kundaba nga nnyirira mugambo ono ate lwaki ayogera ku nsonga bwezisi wadde nga ndabika bwe nti naye nze ndi mukyala wa informal sector era nga nnwanira abakyala bemulabako nga bano ba butale ba buduuka buli awo kiyosiki okosa eriyo n'abaasoma nga tebalina mirimu abo bonna ba informal sector. Nga nze omu ndi mukyala eyakola civil engineering nga ndi muzimbi naye nange sirina mulimu era nga mu informal sector kuba kubasomesigwenkola. Era nebaza omwami Chairman Nyanzi mujja kunzikiriza mu siime gyali yonna eyateekawo enteekateeka ya informal sector eyambako abannayuganda naffe gye tulabirako ng'abannayuganda naffe ekutuyamba okututwala oba okweyabya n'okwogera ku nsonga zaffe ezituluma. Waliyo omwami Chairman Nyanzi gyali eyo ne informal sector naye atulwanira mu informal sector zaffe ng'abannayuganda. So bannange abannayuganda ffenno tugamba senno scientific elections. Tetukkiriza kulonda awatali nkuŋŋaana. So awatali nkuŋŋaana tetugenda mu kalulu ffenno bwe tugamba. Era nga tuli banyiivu nnyo n'enteekateeka z'akakiiko k'ebyokulonda aka Muzeeyi Museveni kubanga ndowooza tekakyali kakiiko ka byakulonda wabula kayumba ka Muzeeyi Museveni oba bugulupu bwa Muzeeyi Museveni. However agenda kwesimbawo ate tebatubuuza ng'abannayuganda nti bannaye tukoze tutya ku nsonga eno eya covid okubanga akalulu kagenda mu maaso. Muzeeyi Museveni agadde okweyambisa ekiseera kye bayita ekya covid-19 okugezaako okulaba nti atunyigiriza kubanga atidde akalulu ka 2021. Bw'atidde akalulu ka 2021 n'agamba nkoze ekyo kiyitamu kubanga ngenda abannayuganda bakoowu nnyo kyembanyigiriza kimala ate nga abakoowu bwe bafe abagwa mu informal sector abanyigiriziddwa ebbanga ate nga ffe bangi mu Uganda ndowooza tugwako nga 80 ku buli 100 fe abali obubi ffe tunyigiriziddwa era tutidde nnyo mututya nnyo ate era ffe tulonda kati bwatunyanga informal sector ffe tugenda ne tulonda bali mwambala masuuti be babeera mu maofiisi baani tebalonda ffe abali obubi ffe abalonda kati n'amanyawo kengenda gaana enkuŋŋaana kubanga tojja kukkirizibwa gwagenda okwesimbawo kukola lukuŋŋaana otegeerekeke nti nze bampita Nakitende njagala kwesimbawo naye ate amanyi tagenda kummanya kubanga omukyala ng'ono akola mu saluuni omukyala ng'ono akola mu katale tasobola kugula data abamu ne TV mu nnyumba zaabwe tebazirinaamu saawa zino transport abatwala okutwaza okukola mungi abamu tebakyakola tasobola nakutambula tebalina masimu abamu amasimu balina buno buniigiina kakati anaakola atya okulonda kakati nono naalukujjukuju lwa Muzeeyi Museveni nga bwe tulutunuulidde lwakozesezza bbiremu obululu atugobe mu kalulu tuleme okulonda kubanga akimanyi bwe tunaalonda nga tulonda muntu ku muntu of course ye akimanyi tugenda mugobaffe aba informal sector. So no nandigambye nga nze omunnayuganda era anyigirizibwa ali obubi era ayagala nonde pulezidenti wange gwenjagala mpeebwe eddembe bampe right eronda pulezidenti wange gwenjagala mu ngeri ki wadde nga covid waali tetugenda kugaana kukiza nti covid waali wetuba tukiza nti waali bwe pulezidenti yawewanga biliyoni 6 eza euro okubeera obeezeewo bannayuganda mu mbeera embi eno okozeewo ki era zikoze eki abannayuganda ze basanze zikoze eki wandigambye nti okay bwe tuba nga tugenda kulonda nga waliwo covid katugambe nti buli polling station ebeereko sanitizers bweziti abantu bambale masks bwe bati okulonda kusigale nga kuli nomo kubanga ojja tubuuza lwaki twagala olemerako tukuŋŋaane nga ate tuli mu bulwadde
nina ensonga lwaki nemera kubanga waliwo measures ezisobola okuyitibwamu tulonde jo nalabye Pastor Ssenyonga wano nga bagaba emmere eyabadde campaign enene nyesinga koze mega campaign lwaki pastor yagabye emmere n'abantu abangi abo bonna bonna nga ne madamu Okololo Okulutu naye ali awo bagaba emmere mu campaign nga tewali na social distance. So kakati Muzeeyi Museveni feno tukusaba n'akakiiko kako ebyokulonda tetwagala tubuzaabuza teekawo embeera esobola okukkiriza abantu balonde teekawo ebintu ebikozesebwa tulonde era ffe tusigala tugamba nti no scientific elections tulina okulonda tewali kugamba nti tulonda awatali nkuŋŋaana neyanze gensigadde nze nakitinda. Bayinza okulowooza nti bavubuka bali eyo buvubuka buli eyo abakyala abali ewaka banyigirizibwa abakyala abeekolera emirimu gyabwe mu bizinesi bwaba basiba enviiri bonna banyigirizibwa. Infact nja kwongerezaako ekigambo informal sector kitegeeza kinene. Ebbanga Museveni lyafugidde si lyakulembedde naye lyafugidde eggwanga lino abantu babadde tebavangayo kumanya kigambo informal sector kye kitegeeza paka omwami omu bwe tumanyi obulungi Chairman Nyanzi ali mu kisinde kya People Power akulira informal sector side eyo lwe yavaayo n'akusa n'annyonnyola abantu bana informal sector kyeki ne tumanya kumpi buli munnayuganda kyenkana ebitundu 9 ku buli 10 oli mu informal sector. Bw'obanga wasoma masannyalaze ale ng'osindika kigaali oli informal byokola si bye wasoma kitegeera. So kino ffenna kitukwatako kitukakatako era tusigala tugamba ekigambo kimu mu ddoboozi limu ery'omwanguka nga tugamba nti no scientific elections. Muzikirize mpite mukulu mpologoma nkiddamu mu ddakiika emukulu getirina bukulu. Bannayuganda bannange mbalamusizzaako amanya n'eddoboozi Katamba Musa abasinga bamanyi nga Ssensampologoma naye nzize wano nga nkiikirira bannange abasigaddeyo eyo twebuuza mukulu Talemwa mukulu Byabakama bino ebintu bye mwaleese ebya scientific election mwabijjeewa mwabijje mu kimwe mwatudde eri ne mugenda ne mwebuuza ku muntu omu Mwami Museveni. Abantu abagala okwesimba wano e Uganda bangi. Electoral Commission eriwo ku lwa bannayuganda si ku lwa muntu omu Mwami Museveni. Ffe essaawa zino tuli mu kunyigirizibwa okw'enjawulo bataddewo embeera ya lockdown abasuubuzi ebintu byaffe bifa amaduuka masibe tetukyalina we tujja kasente batuwoleza nti simanya nti omuntu okuyingira mu dduuka osooka kusasula emyezi 4 ate nga badde tokola bane tunyigirizibwa twagala okulaba nga tukyusa ensi yaffe nga tukyusa obukulembeze mu mazima n'obwenkanyi. Mukulu Byabakama bannayuganda tuli banyivu ku bintu bye watandise okutusibaasibako si gwe otusalirawo eno Uganda si yiyo nti gwosalirawo bannayuganda nze mba waggulu tesigenda kwogerera bbanga ddene kubafa abasuubuzi tulina ennyiike nga ntandise okwogera n'olunaku luziba. Nze mba waggulu ng'abagamba no rallies no election no scientific election. Nsigadde nze Ssensampologoma abasinga bamanyi nga Katamba Musa. Musuubuzi watuukira okukaba amaziga omanya tugenda kutuuka ekiseera tugenda kunyigirizibwa okutuuka ekiseera tunaabire Byabakama mu maaso. Kulu Byabakama tujja singa tokyusaamu tujja tukunaabire mu maaso orizayininge. Eno Uganda yaffe ffenna bwe kibanga mu Kampala abantu bw'oba otambula mu Kampala olaba batambula mwe bali naye ekibuuzo lwaki ku rallies
ate kituuka ne bagamba nti korona wagenda okuba omulungi. Kampite Pastor Ayi. Kama simwe ndikuzagambira omuntu mibire olwokubanza n'omunyankole kiga ndikuzagambira omuntu mibire munyankole Lukiga n'Oluswayiri. Itwite nk'Abanya-Uganda nitugambira Simon Byabakama na Taremwa nimwe muri mu kakiiko aka isi Ndaruga Kabale abafumbira bona muri Kisoro Rwija Ruhinda Kerere Nkai okwempa otaliyo network za radio na namasimu nitubagambira omuzina lya Kristo. Yesu Kristo akakora zirarizi ensi ekaba eine nankeji engwara ezirakira na coronavirus konka bakija eri Kristo okujunwa no kukira engwara zibine. Itwite ka Uganda twine engwara ezikukira coronavirus. Tinka yenda abantu batinse Abanya-Uganda okugira ngo engwara za coronavirus nizikiza obworo nizikiza because n'abantu abakufa engwara za malaria atari umubazi tariwo umugwire wena yafire muri Uganda. Icyo kureberaho South Korea yarugiro mu corona, Burundi yarugiro mu corona, Singapore yarugiro mu corona, bamaziro okutera karuru. Kenya, Tanzania ambavyo sisi wenye inchi wa Uganda wasichana wa vijana tunakubali oti kama hakuna lali siwezi kwenda kuchagua. Bibuli nejirangu bona bakaterana rwanga kabakiza amasiko gitwine omukuzo kutera karuru no kukira engwara Abanya-Uganda zitwine umuringo jona abashubuzi abayinji ba pastors. Uganda twine byo kureberaho nka Tanzania nka Kenya engwara kwiyizire. Itwite tukacinga Uganda, Museveni akacinga Uganda ntwabire twine abagwire 53. Museveni obwire bwitu amazire kuza kwigura ensi tubire tuli omagana mushanju ombagwire magana mushanju. So it's unfair okushanga ngu abagwire bali kweyongeraga kandi Museveni himself and his government teine alternative yo kuchinga ekachinga ensi yasiga boda zigwire okachinga ensi ey'Abanya-Uganda abashubuzi abakwika million 85. Tuna netukimanya Museveni yaba nakimanyisa ngu aba transporters big road nibo balese obugwire abwenchi tarachingire border points then okaleta Abanya-Uganda okabaleta ona nkejo mucheno gweje ngwara webanga America ekaferwa abantu emitwaro 17 kandi barugire no kwesharinga omukwita George bari kuzo batandikire no kutera campaign omumashaza aga America. Then Uganda Taremwa na Byabakama Simon, do you want us to suffocate? Because we believe tuinamas kongu omwebembezi gwe tuli kwenda nigo tuli kuza kuterera karuru. So nituchibagambira Ugandan kutoka northern ambao mimi nawaza kuongea Kiswahili, ninataka tafadhali Afrika Mashariki etusaidie, kwa sababu siwezi na kusema hii ni government. Hii sio government kwa sababu emefika kwa mwisho tunasema hii ni kisirani, sio kusema ni government. Munisaidie kuongea hivyo. Tunasema tunaomba Justus Byabakama Simon, Taremwa
tunaongea kama wenye inchi wa vijana na wasichana. Tuko na bahati moja yenye tuko nayo, kupiga kampeni, kupiga rallies, halafu na wao wenye wamekuja kusimama kama maraisi tuwaulize maswali ambavyo kama watakuwa kwa sijui social media. Mimi natoka huko ndani Chalo, hakuna network ya radio, hakuna network ya TV, hakuna mastima, hakuna hata na hizi nini za maradio ambavyo tunauliza. Tumekuwa ndani karibu miezi 4, hakuna chakula, hakuna biashara, hakuna chochote, hata na maji tulikuwa tunalipa. Tunawauliza, hiyo mlikuwa wapi? Mmeongea kama wanani? Mmeongea kama timu ya Museveni, kama wenye inchi? Sisi wa mapasta tumekuja ambavyo mlichinga churches, mlichinga mosques. Tunasema hizi mashida ya dunia ya Uganda, mwisho bahati yenye tuko nayo ni kuchagua rais. Bahati yenye tuko nayo Uganda mzima ni kuchagua rais. Kama hizi inchi zote ziliingia kuchagua alafu na kupiga marari, kwa nini sisi mnaleta hizi scientific election? Sasa tunasema hakuna scientific election hapa kwetu Uganda. Tunataka tupige rale alafu tuingie kwa uchaguzi. Enaku yeyolekera mu bigambo buli munnayuganda ajja wano byayogera. Ayogera ekigambo okuva ku mutima, ku bulumi bw'alina obw'ensi ye. Abaana be, abazzukulu be balibeerawo batya mu mbeera efaanaganako ey'okuba nti bannakyemalira nga batuula mu ofiisezi zaabwe ne basalawo nga bwe baagala, nga basalirawo abantu bannayuganda abangi. Nzikirize nte kwagala eyo. Bannayuganda bannange mwenna abali eyo, amannya n'eddoboozi, nze Kwagala Enjo era nga ndi munnakawempe. Nze nsinziira Kawempe era gye nvudde. Ntumiddwa okuva eri bannange bannakawempe nga tulina okunyigirizibwa ku mutima ba Electoral Commission Mukama ne group ye be basazeewo ntugenda kulondera ku masimu. Abasinga tuli bannakampala mu mbeera gyenva, tuva mu mbeera ya mugotteko kubanga Kawempe eri emu ku slum areas. Abantu abasinga tebalina TVs, tebalina radios, weewawo mulimu abalina. Naye abantu abo abalina mutegeeza nga mugambye mwami bya Bukama ne Museveni, simanya ne baani, mwenna nga mutwale musayida w'eggwanga. Bannange mulekeraawo okutumanyiira. Bannange tulina eddembe lyaffe ng'abantu bannayuganda. Ffe abamu ebiwundu byazimba dda, tulina amasira ku mitima gyaffe kubanga mutunyigiriza ekisembyeyo. Toyinza kugamba munnayuganda nti agenda kulondera ku social media ng'alina okukera ku makya okweteerako data. Agenda kuteerako data abalina amasimu, awulirize okuva ku kansala, awulirize president, awulirize kansala. Aba NRM bagenda babukinga ama radios. Omuntu ayagala okulondowa wansi ogenda mujjawa. Nze ndi mukyala mufumbo. Obutabanguko mu maka bweyongedde, bannange obutabanguko mu maka bungi. Njogera ekintu kino nga si munnabyabufuzi wabula ndi munnayuganda. Nzize waneeno mu bannamawulire okutuusa eddoboozi eri bekikwatako. Tusaba abantu aba Electoral Commission, akakiiko ka Electoral Commission konna kalekulire, kayibwe kubanga ekimala kimala. Mugamba nti mwatugambye okugenda ku scientific elections, tetugenda kukikkiriza nga ffe bannakawempe. Tuli bakyala bafumbo, mutugamba obutabanguko mu maka mwendo lockdown bususse bweyongedde. Tulina TVM, nze omwami ewange awagira kirala, nange omukyala mpagira kirala, tulina abaana bo bawagira kirala. Tugenda keera tutya okukwasaganya buli omu awulirize kyayagala. Nze nyinza okubanga nina gwenjagala ng'omwami tamwagala, ngenda mugamba nina byenjagala ntujje ngumi. Embeera y'obutabanguko bugenda kweyongera. Mu lockdown already embeera weeri, abantu tuwakoyaganya ne bannaffe oluvannyuma lw'ebbanga lino eddene. Tunaabye engalo
ng'omulwadde tukyalina omu tuli mu balwadde 7 bannange gavumenti is the high time muveeyo mulekerawo okutufuulinga muyigirize bannayuganda okutambula ne coronavirus wabula si kutukuumira waka tutambule ne coronavirus twali mu lockdown naye abalwadde beeyongera mwatugambye okwambala masiki amatu gatuleeba ejja galinga gabomyo mwatugambye okwambala masiki twakkiriza okwambala masiki mukkirize campaigns tugende tukube campaigns tulonde abantu betwagala bannange bannakawempe bagamba nguddeyo kutuusa eddoboozi lya bannakawempe ne bakyala bannange bagamba no scientific election kubanga togenda kubeera ng'ofumba eno ng'owuliriza mwana mu kawempe gyenva nina okulonda president nina okulonda mp councillors paka wansi sigenda kufuna budde bugenda kuwuliriza president gwenjagala ate mpulirize mp wange gwenjagala bannange no scientific elections if not so okulonda nga bwe mwamanyira nti ebigenda mu kulonda tetera kubisanyukira naye this time around omba temukkiriza rallies temukkiriza campaigns teri kulonda tumalire ddala nti ensi yaffe tuli basibe tuli bawambe bannange uganda mugite free uganda free our country we need elections we need justice muzikirize mpe akikiridde abalimi neyanza nnyo neyanzige bannayuganda mwenna abandaba n'abampuliriza amanya nze Tamale Ibra okuba enakase atali kammese ku luno juzi lwe nategedde era nenkakasa nti bulijjo bannakyalo era abalimi tetuli mu Uganda wabula Uganda yabannakampala bokka mu kyalo tetulina masanyalaze tetulina zi TV simanyi WhatsApp social media tetubimanyi mu kyalo tetubirina ne sente ezigula ensigo zitubula kati atolongule amasanyalaze n'amanda nteeke mu radio mbumpulirize omukulembeze agenda okwesimbawo yabaffe n'alonda nti omuntu oyo nga simaze mulaba maaso ku maaso bananyumiza bunyumiza nti kati gundi ono yajja gundi oli yajja abaana abafa abali mu byalo bo nga musobodde bawo omukisa nabo bayingire ebyokuvuganya eddagala lyetufuyiza tetulifuna olw'esente kati ate twesibe mu kugula Uganda oba oteeka mu bulrediyo bwaffe we twandiwuliriza ebirango byaffe bwaffe twamanyira kuwuliriza birango ate kati tudde simanyi gundi yeesimbyewo watali kukkiriza kukuba nkuŋŋaana tewali kulonda tusigaza abantu babiri tusigaza abantu basatu muzikirize nfune omukulu akiikiridde geto mbalamusiza nnyo bannayuganda bannange mwena abatulaba amanya n'eddoboozi Senono Denisi bangi mumanyi nga Denisi owakabi naye nga nze ku lw'abaana ba geto wamu n'abannayuganda abali abanyigirizibwa era abatulugunyizibwa ffe tukooye ejjoogo lya Muzeeyi Museveni n'akakiiko ak'ebyokulonda bannaye kino kisusse ate era tulaba mutusanze tuli bazibufu amaaso galaba abaana ba geto bakoye okubanga batambulira mu mbeera ey'okubamalako eddembe lyabwe munnayuganda takyalina ddembe omwana wa geto takyalina ddembe tubadde tumanyi tulina eddembe ery'okuba nti tulonda omuntu gwe twagadde oba tugenda mu lalezi nga we twagadde oba tukube kampeyini nga we twagadde nga ffe abaana ba geto naye we mukola we mutyo muba mutulaze nti ebintu bye mukola byammwe byakwe byannakyemalira era akakiiko ak'ebyokulonda kaba katulaze kalina omuntu gwe kakolera tekakolera bannayuganda kakolera omuntu omu Muzeeyi Museveni so ebyo ebintu nga ffe abaana ba geto tubikoye era tetugenda kukkiriza ngaffe abaana ba geto tetugenda kukkiriza kukola online campaign tetugenda kukkiriza no online campaign no nedda era tetugenda kukikkiriza ngaffe abaana ba geto era tukirwanisa tugenda kirwanisiza ddala era muba mugenda nabyo mu maaso tugenda kiteekamu ebikolwa ngaffe bannayuganda abanyigirizibwa ngaffe abaana ba geto tugenda kwevaamu tukole ekyo tuteekeddwa okukola nga bannayuganda kuba tulina eddembe lyaffe okwerwanako nga bannayuganda ekyo ssemateeka atwa eddembe lyaffe nsuubira ekyo Muzeeyi Museveni okimanyi bulungi nnyo
tugenda kukozesa ku ddembe lyaffe okulwanirira ekyo. So Justice Byabakama olina okuresigninga kubanga togenda kubanga osala akalulu ak'obwenkanya wobanga osazeewo okubanga okolera ku ntoli za Muzeeyi Museveni ng'okola ebyo. So tetugenda bikkiriza era tugenda kirwanya sikadde nzedensite kulw'abaana ba ghetto. Abaana ba boda n'abatakisi be bamu tezimu ku sectors essaawa y'akakati ezikaaba banyigiriziddwa ekisusse ku lw'embeera eriwo. Muzikirize mpite mukulu Nasiru ku lwa kategori ze ebbiri zenjogedde. Baganda bange baganda bange amanya nze Mulindwa Nasiru naye ekituufu tukkirize basajja mmwe mujooga basajja mmwe mujooga naye kirabika kati yessaawa mumanye nti ekitambuza endiga ng'ekotesa omutwe tekitegeeza nti temanyi gyeraga. Tusirise nnyo ng'Abannayuganda. Ekisookera ddala twebuuze ekibuuzo Uganda yaani? Okuba nti buli kikolebwa mu Uganda ba stakeholders tebakwatibwako tebabuuzibwako buli kimu kikolebwa bukolebwa. Baganda bange tuzze wano olwaleero ebbaluwa eno twagitwala ku Ministry of Works nga twemulugunya ku nsonga za bodaboda nga ffe aba bodaboda bagisuula mu kasasiro ne basirika. Ne tutwala ebbaluwa ku Ministry of Health ne bagisuula. Ne tutwala ebbaluwa ku Parliament ewa mukyala Kadaga nayo yasuulibwa tewali batuddamu. Tusirise basalawo byabwe nga gye bali boda temujja ku luguudo. Abaana bafa mwenda muze mukiraba olw'okubanga balina paniki bambi babadde ewaka emyezi 3 tutambuza gwakuna tebakola. Museveni agamba bavuge ebitereke biruliddawa. Tuze tulaba accident zizza abagenda emulago casualty ejjudde paniki z'ababodaboda kubanga ataddeko omusaabaze n'alengera omusirikale n'aweta okugenda bantu ne bagwa ku accident bamenyeka Bannayuganda bafa bawoza covid. Omuvubuka mwamulaba Makindye last week yalengera abasirikale ne yeekanga n'atomera pavement yafiirawo yakalirawo teyaddamu. Wabula basigala bagamba bodaboda tokola. Bewuunyiza kibi nnyo nnyo okuba nti tosobola kutuula wansi n'olozoninga n'ogamba lwaki abaana basajja bano balemedde batandise okuvuga abasaabaze ng'ate baali tebabavuga. Ffenna tukimanyi Uganda zetukola zetulya nga gavumenti yaffe nayo bweri nti nazo zeekola zeerya kuba yakifuluubinze mu covid nti nayo yasabiriza busabiriza. Kubanga ne gavumenti zeekola zeerya nga tusabiriza abaaye tujje ku street tulege engalo tugambe mutuwe tufuke bamasiikini ne famire zaffe tuzireete. Basajja mmwe mujooga. Basajja mmwe mujooga temugenda kutufuula bamasiikini mu nsi yaffe. Ate tujja ku nguudo tulina famire kati nsitule famire yange n'abaana mbalete ku luguudo ffenna tusabirize. We mumanya temwafuna nsonyi ne mujja ku kkubo ne musabiriza nga gavumenti ennamba ffe tulina ensonyi tetujja kukola bintu bitajja kujja kusabiriza nga tusobola okwekolera. Tugenda kusituka tudde ku kkubo tukole. Ekyokubiri n'owulira era n'oyongera n'okaba ennaku oli n'abeeri n'agamba nti scientific election. Bakeera ku makya ne bagamba bodaboda zidde mu app olw'okuba nti baagala zizza ku digito. Ffe byatulema tulina buno. Olw'ensonga ne tulina ssente zetukolawo zetulya tulina buno. Era yeesimbyewo ffe tumanyi nti bw'anaayitawo ne bagamba ekimotoka ne bwe kiba kiyitawo ekyebidongo n'omanya nti Museveni ali wali, Besigye ali wali, gundi ali wali. Ne tugenda ne tukola ki? Ne tubalabako n'omanya gw'ogenda okulonda yono afulumamu ebigambo bwe biti. Essaawa eno nti scientific election. Mutujooze ebbanga ne tusirika
this time round tetugenda kusirika ebyo mujja kubirondera walala e Uganda tetugenda kulonda nze Mulindwa Nasir. Abannayuganda erinnya nze Hannington Sserwanga mbadde siri wa kwogera ndi muvuzi wa booda ndi w'ekawempe kutuula njagala otuteeka obubaka buno direct bugende mu State House ewa Mwami Museveni. Tumanyi obutego bonna bw'okola okulaba nga weekumira mu bukulembeze, naye njagala okutegeeza ne Electoral Commission ne Mwami Museveni nti ebintu ebyo tetugenda bikkiriza mbu electoral era bikisibitegeera na bitegeera ebyokulonda. Njagala okutegeeza bannayuganda tweteeketeeke tugenda kulonda, tweteeketeeke. Njagala okutegeeza jjajja wange ebuyukwe ogenda kulonda, sinakugulira simu naye olina okulonda. Ffe tetugenda kubikkiriza ebyo ebintu Museveni byateekateeka mbu agulire bannayuganda radio ne TV. Kitegeeza mwamala kuteesa, bwe wamala oteesa ekyo nti bannayuganda bafune radio ne TV n'ogamba byabakama ayise akalangaako, tetugenda bikkiriza. Nedda scientific election ffe tetubitegeera. Buno obubaka bugende wa Mwami Museveni direct. Tetugenda kulonda bannayuganda. Njagala okunga bannayuganda mwenna tweteeketeeke okujja Mwami Museveni mu bukulembeze bw'eggwanga lino. Wekitaba ekyo eggwanga lyaffe terigenda kufuna mirembe. Nze Hannington Sserwanga ndi w'ekawempe Mwami Museveni, ndowooza ogimanyi. Ababoda bonna balina ababakanika nabe bamakanika n'abasipeya bewa Kiseka badde nsaba bajja. Spana tebaziraba. Abalamusizaako nnyo bannayuganda. Amannya nze Semanda Brian nga ndi makanika ate essaawa y'emu nga ndi munnabyabufuzi ayagala okwesimbawo mu bifo eby'enjawulo. Tukimanyi bulungi nnyo nti buli generation ebeerako n'abavubuka abajja bakula aba yayanira okugatta ettaffaali ku ggwanga lyabwe. Nze nga makanika era munnabyabufuzi mpakanya awamu ne bamakanika bannange scientific election oba online meeting Simon Byabakama Justice awamu ne State House n'abantu abatini ennyo abalowooza nti bagenda kukeera ku makya basalirewo eggwanga Uganda nga tebeebuuzizza ku bannayuganda, ng'ate ssemateeka w'eggwanga akawaayiro akasookera ddala kagamba nti obuyinza buli mu bantu. Kaakati twebuuza Justice Byabakama yaggyewo obuyinza obuleeta scientific election nga tasoose kwebuuza ku bannayuganda, nga tasoose kwebuuza ku ffe bamakanika bannayuganda, nga tasoose kwebuuza ku ffe abagenda okuvaayo mu byobufuzi tubeere nga tuteeka ettoffaali ku ggwanga lyaffe Uganda. Yategedde atya nti jjajja wange ali mu kyalo ayina televisioni oba rediyo? Yategedde atya nti ayina amasannyalaze? Yategedde atya nti alina obusobozi obugenda okwakisesinga ebintu ebyo okulaba ng'agoberera campaign ezigenda obeerako online oba ku televisioni? Ffe nga aba informal sector ate ng'essaawa y'emu tugenda kwenyigira mu by'obukulembeze kino kye tulaba. Tulaba nti kano akatego kaleeteddwa President Museveni awamu ne Justice Byabakama okulaba nga beekuumira mu buyinza bo nga ba NRM era nga baagala okuwambira ddala eggwanga lino. Tubeere nga ffe bannayuganda tuli basireevu mu ggwanga eryaffe. Era oluvannyuma lw'okulaba bino nze ng'akiikiridde bamakanika era nga ndi munnabyabufuzi ku ssaawa y'emu, zino ze nsonga ze nvuddeyo nazo. Twagala Justice Byabakama alekulire awamu ne Josa Mutalemwa ayogerera akakiiko. Twagala alekulire mangu, twagala alekulire kubanga balinyiridde eddembe ly'abannayuganda. Ensonga ey'okubiri, tulaba nti bagenda kuyamba abo ababaka ba NRM ne bakansala ba NRM okulemera mu bifo bye balimu. Ate ng'olwedde ffe bannayuganda abanoonya okuteeka ettaffaali ku ggwanga lyaffe weetuli era tubadde tukola. Nsembayo nga neebaza abakulu abateeseteese press conference eno kulaba nga tubaako kye tweyogerera, kuba tuli mu kunyigirizibwa. Tunyigiriziddwa
nebaza chairman Nyanza wa informal sector atutwala mwebaza okulaba nga yavuddeyo n'alaba nti ensonga yeetaagisa bannayuganda okuvaayo bayisemu eddoboozi lyabwe. Nyongera okunga bamakanika naddala ewa Kiseka gye nkanikira muyimuke, sawa yakwerwanirira, sawa yakwebereramu. Nyongera okunga bannayuganda gwali eyo nga teri netiwaaka eyo ekisolo wansi eyo pakwaki ewatali sigino, omuntu ali eŋŋando wansi eri ebutambala, omuntu ali eggombe eri wansi eyo Mwami Museveni gy'alina faamu, teri television, teri masanyalaze, teri netiwaaka. Togenda kubeera na ddembe lyo kwenyigira mu byabukulembeze bwa ggwanga. Kano kekadde justice byabakamu ne Mwami Jonathan Talemwa baba tebalekulidde. Bannayuganda tuyimuse eddoboozi lyaffe, Ssemateeka agamba tulina eddembe eryerwanako nga tuyise mu peaceful ways, twerwaneko. Basebo ne bannyabo amaloboozi gakiikirira bannayuganda bonna okutwaliza wamu. Tuwunzika bwe tuti, kuno kwe kuwunzika kwaffe ffenna awamu. Ekisooka tetukkiriziganya na digital campaigns, era tetugenda kukkiriziganya na scientific campaigns oba scientific elections. Ekigambo scientific kitegeeza ki? Omuntu bw'oba oyogera ebintu eby'obulimba bagamba mwana ekintu ekitaddemu sayansi, kitegeeza Museveni ne Electoral Commission baatulabulirawo nti teri kulonda, teri campaigns. Ekyo kye baali bategeeza, era nga bategeeza nti byonna ebinaava mu ekyo bya kiyaaye bya bubbi. Ekyokubiri, singa byabakama mu nnaku nnya, nkiddamu tuwadde byabakama ennaku nnya, tuwadde byabakama ennaku nnya, aveeyo mu mawulire, aveeyo eri bannayuganda. Kino kyakakyetaaga kwogera nga tuyimirizza. Tuwadde byabakama ne Electoral Commission ennaku nnya ng'evu oyo Kasasiro, fe tumuyita Kasasiro wano nga bannayuganda ebintu bye baakoze oba tetubikkiriziganya nabyo. Mu nnaku ezennya tuli mu kubaga okuyita mbalooya baffe, tuli mu kubaga ekiwandiiko kiyite petition, kigatu petitioninga Electoral Commission na biki bye twagala eteeke oba bye twagala etereeze. Tugenda kweteekateeka bulungi, bana buli omu akole bw'atyo ennaku nnya. Tugenda kweteekateeka bulungi, tugenda kweteekateeka bulungi, tutwale petitioni yaffe ku Parliament eri Rebecca Kadaga, Speaker wa Parliament, nga bannayuganda, si nga bannabyabufuzi naye nga bannayuganda abanyigirizibwa mu mbeera eno embi, nga balikomoze nga informal sector ffenna bannayuganda ffenna tugenda kwenyigira mu nsonga eno, tutwale petitioni yaffe eri Parliament. Naye tuwuliziganye, singa tebakyusa mu kintu kyonna kye tubagambye, tugenda kweyiwa ku nguudo nga bannayuganda. Tugenda babulira lunaku, tugenda kweyiwa ku nguudo nga bannayuganda, nga informal sector. Ne bwe munaleeta zittiika tumanyi zitanka, ne bwe munaleeta enziyoni z'amagye, ne bwe munaleeta amagye ne mugamalayo, temugenda kusaza mu kintu kye tugenda kuteekateeka, kubanga kya bannayuganda abasukka kumu abatuula mu kantu kali, mu kawofiisi kali, ne mututeeseza ne mutulobooleza. Tuli bannayuganda, tutuse ekintu kimu, kubanga eno Uganda yaffe tugizaliddemu abaana baffe, twasirisamu bakazi baffe, tulinamu abazzukulu, mwe tukoledde bizinensi zaffe. Tetugenda kukyusa ku kye twogedde olwaleero, mukyuseemu. Singa mulema okukyusaamu, tugenda kuteekawo embeera. We as Ugandans, the informal sector, we are here
to tell Yoweri Kaguta Museveni, the current and the outgoing president of Uganda, that we are not happy with his electoral commission and whatsoever they declared previously. We are not ready to go into the scientific campaigns or digital campaigns or scientific election, whatsoever they call it. And as Ugandans, we are informing the electoral commission and the office of the president that we are giving Justice Byabakama and the electoral commission 4 days to change whatsoever they announced as scientific and digital campaigns. In the process of the 4 days, with our lawyers, we are drafting a petition that we are taking to the parliament, to the Speaker of the Parliament, Rebecca Kadaga. We want Justice Byabakama to resign and Taremwa. Then secondly, if all fails, if they fail to put into place or in action whatever we're asking them to, we are going to do a demonstration. Oh, no, we are going to do a mega, I repeat, we are going to do a mega demonstration that will go across the country. Yeah. East, Central, Northern, West Nile, and everywhere. We shall cover the country. Oh, Uganda, may go we lay our future in thy hands. United, free for liberty, together we always stand. For God and my country. Thank you. muwulidde eddoboozi ly'abantu abantu be bantu abatono abalinga nga sampa abavuddeyo okulaga dissatisfaction zaabwe ku tteeka eryayisiddwa. Mu mbeera eno omukulembeze eno olina okuba nga owuliriza ago amaloboozi tugaleese abantu bennyininyini bageeyogerere bannanyinigo, tuleese abantu bennyini beeyogerere kubanga tusobola kubeera nga tubakiikirira ffe nga bakulembeze. Onoyogera bajja gamba nti no toli wa mulembe, toli civilized, bajja gamba tomanyi kyakukola, bajja gamba nti wagira abantu balwale, naye abantu bennyini bali disgruntled. Ebizibu ebibanyiga ebibatta bingi nnyo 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 okusinga ne coronavirus. Kati abantu nga tabannaba kulaba nga wali omuntu enafudde corona ate nga n'enteekateeka ya gavumenti ebeera nnafu buli kiseera, bavayo ne bafulumya amaloboozi gaabwe. Nze ng'omukulembeze wa informal sector babadde banzisa amasimu paka ne nabagambye nti bannamawulire mubategeeze eddoboozi lyabwe lituuke. Balina obutali bumativu bungi nnyo, bonna bababuulidde: abalimi, abalunzi, bamakanika, ababodaboda, ababazi, abantu bonna bonna abagwa mu informal sector si basanyufu na nteekateeka ya gavumenti, si basanyufu ne electoral commission ne background yaayo n'engeri gyezeyeeyisa nali ehoyimu obulunga bakwata mu bukwate. Kati tebalina trust yonna ku exercising rights zaabwe nga electoral commission eriwo mitambo, kubanga ate bw'ogattako jula gye bali scientific election nga tebagenda kufuna kulaba bantu be bagenda kulonda physically, nga ne science yennyini gwe bagala okukozesa bwe ziba nga masiki zibalemye okufulumya okuwa abantu. Kati ate radio zinagulwa ddi mu kiseera kino nezitwalibwa mu bantu, era enkola eyo yaleeteddwa naye enyigiriza eddembe ly'obuntu. Ate President Museveni afuba okwanguya okulonda kuno kubeewo, kubanga tasobola kukoba myezi 26 yatalina kubeera president mu kiseera ekyo. Agume bwe tuba twongera emyezi 6 abe nga taliwo nga president, kubanga okadaaga kijja kuba kyangu nnyo. Obuyinza bujja kuba buvudde mu mikono gya munnamagye nga buzze mu mikono gya civilian. Abantu bajja kwanguyirwa bw'alangirira nti agenda kuvaako adde ku bbali, nga mu kiseera bwe tulirondera tajja kubeera president. Ekyo kijja twanguyira, abantu baffe bajja kwanguyirwa okukkiriza, kubanga ye kwe baagala okuggyako. Ekisembayo consultation electoral commission gye yakoze ewa President Museveni
teri agiyinamu bwesigwa n'olwensonga eyo ebintu byonna byonna abantu babiraba era abantu babuufu nsanyuse nnyo okuba nti abantu babawadde eddoboozi lyabwe nga informal sector mwandyagadde akakiiko k'ebyokulonda kagibwewo akakiiko k'ebyokulonda twayagala dde akakyusibwe ate n'ekirala pulezidenti yakalonda enteekateeka n'okuteekawo akakiiko ka chairman w'electoral commission eyina okukyuka naye banga erondebwa mu ngeri ddala nga abaparticipate nga mumuteekawo bangi olwo tujja okufuna obwesigwa naye yamulonda yamugjawo gwa consultinga ebintu ebyekivandiwo ebityo bannayuganda babikooye naye balejeeko